Mwananga abakazi tutijja nti mwananga abasawo bangambye omperenga empeke mu budde njagala mbuze. Nabbanjanga yengo omuntu tasobola kwewa mpeke. Omanyi osobola okulowooza nti engeri gye watijjamu ku lubuto olwasooka. Nti mwananga ne this time round omusajja wagenda okukufaako. Ebyo byonna nno omusajja yandibikoze n'akufaako ng'obadde omuyisa bulungi. Naye ng'obadde omuyisa ng'ekyonziira, ng'obadde tomulaba mu makulu n'otuuka n'okuleeta abasajja mu nnyumba ye. Musajja wattu n'omusibisa ne bamutwala mu kkomera, ggwe ne weegadanga n'omusajja omulala mu kkomera, n'olowooza nti ogenda kufuna ekibuto kyo obeere ng'okimusibako era okomewo otijje. Nti munnange olina okuba ng'ompa eddagala, nina okuba nga ndya bulungi, anti abasawo weebate bwe baŋŋambye ogenda kuzaala pulezidenti. Oba ogenda kuzaala kingi, woba ebyo byonna oyagala okuba ng'obabikukolera, naawe ggwe kennyini sooka obeere ng'ofa ku musajja wo, sooka obeere ng'owa omwami wo ekitiibwa, ate era nga naawe okimanyi bulungi nti tokolanga date yenna. Naye woba omanyi oyina date wo emabega wo, ng'omusajja yali akusanzeeko n'omusajja, ng'obadde omumma n'okumumma ebyalo byo, naye ng'obiwa abavuzi ba booda, ng'obiwa abalala, naye nga ye ng'omuguza n'okumuguza, ate still n'omala n'ogaana okuba ng'okola ki, ng'omutemera. Kaakati essaawa eno w'otandika okututijjukanirako nti olubuto obeera onneewuunyisa. Naye nga njagadde nnyo ebigambo Lubwama byabuuzizza Nabbanja nti mu ddwaliro eyo tebasobola kubanga bakebera ani taata w'olubuto. Naye mu butuufu DNA nange ngenda kubagamba nti nziwagira, singa zisobola okujja ng'omwana basobola okumukebera ng'akyali mu lubuto, ngenda kugamba abakazi bagenda kuba bakomya obwenzi, especially ng'omwami wo akuwa buli kimu, ne waba talina kyakuwa, password tebeera ya bwenzi. Gwe wowulira ng'omusajja omukooye takulabirira, at least kwatamu ekkubo weeyongereyo, zaani okuba ng'okola obwenzi. Naye ate nze nandigambye Lubwama, osobola okutwala ono omukyala mu sikaani eba egenda kukulaga ebbanga ly'olubuto lye lulimu, n'omanya ggwe ne Nabbanja ekikolwa ekyo mwakikola ddi, kubanga the moment lwe mwakola ekikolwa ekyo n'akugamba nti oli lubuto, ntyali lubuto, kati n'obalaabalamu n'olaba ebbanga lye mwakoleramu ebyo ebintu byammwe bye yafuniramu olubuto oba nedda, n'otalinda na myezi 9, n'otalinda eryo bbanga, kubanga asobola n'okukugamba nti yazadde omwana atatuuse. Omanyifu abakazi tuli bayaaye, ate mmwe abaami ffe bantu, mmwe abantu be tusobola okubanga tulimba ne tubabikawo obukwano kwano, munnange ebintu n'obeera ng'okola kyo ng'obyesonyiwa. Naye Lubwama yandibadde asitula Nabbanja n'amutwala mu ddwaliro ne Nabbanja ly'atamanyi, ne bamukebera mu sikaani, ne bamuggyako n'omusulo, ne balaba ebbanga ly'olubuto omukyala ono ly'alina. Kaakati n'obutego bwa Nabbanja ne bubeera nga bugwawo. Naye Nabbanja kimwewuunyisizza nnyo okuba nga mwami Lubwama amubuuzizza ekintu ekyo, kubanga abadde takisuubira. Osobola okukola byonna by'okola naye nga Katonda akuvuddemu muganda wange. Omusajja agenda kujjukira n'amasimu ge yakusanga okukuta nago, agenda kujjukira be wayogeranga nabo neba baali ba mikwano gyo, naye ng'ennaku zo ziweddeyo ziba zituuse ne ziggwayo. Naye mu butuufu omukyala ono yali tajoze bitooke by'ebigwa, ggwe n'oleeta omusajja mu nnyumba y'omusajja. Bananga abakazi olema, naye nga bakayise Amaziga ga Mpanga, kasangibwa ku MK Trinity Uganda Films, era yonna gy'osanga full episode. Wano tubeera ku reviews and reactions. Nakato Rebecca ogamba ota, Sandra from India ogamba ota, Namugaya Aisha e Saudi, Namuli Rose ewatuba Maokota, Irene Mayanja Damascus Syria, Joan Yekata Saimo from Alua ogambo ta mkwano, Zulaika from Iraq, Babili Gloria e Saudi, Mrs. Hadija Jofra from Yisingiro, Shifa e Saudi, kota Deba Simile, Grace Chumuli, Joseline Ndibo, Gaza Lydia Avori, Magi Echegwegwa, Teresa from Saudi, Mitoma Baby wa someone, Harriet Zahara e Mukono, Matovu Ibra ogambo ta mkwano, Simon Stella Nabagala Aziza, Dennis ogambo ta Salinge Jaria Madina e
Saudi kansubire nti muri bulungi nagatia Jessica e Saudi Fevake e Saudi Scovia e Kenya Emily e Kayunga Hamza from Abu Dhabi Suzani Ogambo cha Jacqueline Chirabo mama Daphne e Nakauka Amos Ruwero Singapore si Hamida Lutaya NTPC Mugamba mta Aniti Latifa Timo Batolosi Julius from Manafa na ingo kolirawe Nairobi Ugambo cha Reste Kansime Kuwait Hope everyone is doing well Chigloria Ichigali Randa Mugamba mta na inge yotuvudeyo Tuze Washifa Kota Dennis Sengawe Mubade mchimanyite umano wovu walono Echimogeza vuja Waluwa muyimbi omu ya yimba kayimba na gamba nti vakubagala na tate kayoche gamba chokwe Love weli malaneli nya Gwali mamu vya nyonga batinganye Kakati ngenda kugamba nti Shifa enyindo zo wandi vade ufuna wosteka Sengao muleke oba atomera Muleke atomere the good thing mtu mukulu Ate nechilala na wegweke njini wali wegwanyiza mwami rugama Kakati wachito gambye sengawo amazimati omusajja oyo Nali nkola uwe na yenga nange imwetega kubango osobola okukola ekiremesa Nti rugama verenga yechawa nwe sengawo Echintu ekitagenda kubanga chisoboka Kubanga balibe ya gala ate nechirunji rugama yali openi Nabulira mukaziwe amazima Nabulira omuchalono Nabulira Omchalo nti nina omukazi eranga nina n'abaana sonno mwana muwala Shifa oba Sharifa olugambo lwe lwakoze ngenda kubagamba nti lumusalidde bwereere kakati nogwe atanaba nga tonaba kubanga oyogera ebintu soko olowoozeemu ogambe nti senga wange bye ngenda okumugamba byo abimanyi oba nedda n'ekyokubiri abantu abamu mubalekenga nga bo bezuulire amazima kubanga omuntu oyo wanayawukana n'omu omuntu we mbajja kusigala nga gwe we bataddeko olukongolo bagamba omuntu oyo yannemesa amaka gange yannemesa mukyala wange yannemesa girlfriend wange kakati gwe muganda wange oba ofaaki n'ensi lwaki oba okayirirwa kamulali gwotali ddereka bali bezuulire ebyama byabwe anlasinga obadde otugambye nti omusajja mutemu awo ngenda kubanga nkuwulira omusajja mubbi awo oli wajjemba okubanga okola ki ng'olabula ku omuntu wano omugamba omuntu oyo gwoliko munnange mubbi omuntu oyo gwoliko yatemula mukwano gwange omuntu oyo gwoliko yava ku kyalo nga bamugobyeko obanga ali bwati ne bwati awo munnayo oli waddembe okubanga olabula naye nti ono alina omukazi simanya abalina n'abaana ebyo tebikukwatako kubanga era omusajja omukulu bwati definitely oba olina okubanga okimanya nti alina omukazi Okubanga omuntu ngo oyagala munno olina okubanga omugamba amazima n'omugamba okiraba omusajja omukazi ono nkwagala naye ate nnina mukazi wange so oyo omuntu aba akwagadde n'akwagala ng'ategedde bulungi status yo so nno omwana ow'obuwala Sharifa olugambo lwe ngenda kubagamba nti lumusalidde bwerere Jovix Saudi Mutasa Isaac from Guruma Dana Janet Ogambota Abubakar Juma Abubaka Ejuba Milka Saudi Tumusime Hoima na Izoma Eric Aaron Saudi Meroni Ogambota Hamida Lutaya Rosemary Saudi Hayire Agatha Aisha Ogambota Ajara Saudi Aboli Echege Gwa Kansubire Nti Muli Bulungi Nafuka Brenda Salinge Jaria Suzani Saudi Damamu Ogambota Hamza from Abu Dhabi Kirene Chirabo Ogambo ta mukwano omukama abanku omiddata bantu bange banai thanks for the support I really do appreciate Happy Fiona Nisima Charity Manyondo Agnes Zulaika from Iraq Kemigisha Joan Yaine Babazi Sawuya Ogambo ta Monica Nankabira Ruth ne Azida Chikonko Mugamba mutya bantu bange Prosi ne Lukaya Muhammad Mugamba mutya Madina Saudi ne Leila Metri ne Patricia na Yebale Florence Samaya Jada Ana Mudondo Lydia Beke Dubai Nanyas Shadia
abantu bangu mukama abantu umidata. Na yenge yetuvudeyo tuze ewa joda kuota dene mchala we. Na yata abantu abamutu ino kubanga tuli serious. Omwana nabula. Na ye chifo chokubanga mugenda ku police mu reporting. Muze kubanga mukola byachi siru. Muze like abantu abasatu musobola okubanga munoonya abaana. Chomo kuotade gwe ne mchala koja kuotade ne jodani mwanti vade mugende ku chairman kubanga chairman agenda kubanga akunganya abantu musobolo kubanga muno unya umwana na hivi nebyo kugamatika muno unya abantu babiri basatu jukira mulino omulabe wamwe eya wambi omwana era agenda kubanga abatambuza mu bifo ebyenjawulo ne wano polisi kuotade ne chairman egenda kugende efuku sansiko kunsiko nyumba ku nyumba baberenga basobolo okubanga bakebera okulaba omwana n'okubanga ba reporting n'okulipotinga ku polisi omuntu oyo yenna abeera yakutya omwana polisi eberenga emugomba mu obwala naye ate mwe mugamba nti kamunoonya abantu basatu ngenda kubagamba nti nze nganze imba mbeewuunya kojja ne mukyalawo mwandibadde mugenda wa chairman ne musitulukiramu ne mukunganya abantu kakati n'ekyomu eyo gyali ne yatandika okubanga atyamu naye gatandika okubanga gamubuguma olw'ensonga ekyalo kyonna kibeera kiyimukiddemu ne mubeera nga munoonya omwana naye bino bye muli mu kukola nze ngenda kubagamba nti bya kito nnyo wadde n'akatono kubanga abantu ababiri temusobola kubanga mwemalirira nga munoonya omwana olaba ne polisi yennyini egamba kasita wayitawo 24 hours ng'omwana temunnamulaba dduka ku polisi naye ate mmwe mutandise kubanga munoonya imagine n'omulabe wammwe eyawambye ye kennyini omwana akanya kubatwala mu bifo ebyenjawulo muleme kubanga mulaba omwana naye oyo ngenda kubagamba nti mama Mpanga ajja kubanga amukolako essaawa yonna oyo kyomo essaawa y'olwaleero Joda asuubiza nti anaalaba omwana wa mwannyina yenna agenda kumuwa kyonna ky'anaaba ayagala naye njagala mbuuze kyomu anaaba aleese omwana Joda agenda kubanga akkiriza okumwagala oba tekigenda kubanga kisoboka njagala mpe endowooza yo mu comment section naye nze ngamba omukyalo ono w'anaaba aleese omwana ate bagenda kuba bamukwata olw'ensonga Mpanga muntu mukulu era ajja kwogera omukyalo ono ye yali yansibira ewantu abajjenga ampe emmere ekyo nno kyomu teyakibala okubanga alagayo feesi ye ewa Mpanga kubanga Mpanga amanyi bulungi kyomu era w'anaaba alabise ebya kyomu bigenda kubanga biweddemu kagenda kubanga kaweddemu so osobola okubanga okola ekintu nga gw'olowooza kigenda kukuyisaamu uwo naye n'otamanya bizibu ki by'ogenda okubanga weereetera ng'omwana oyo amaze okubanga ayogera nti gwe yamuwamba kubanga buli jjukira ekigambo ky'omwana abantu bonna bakiwuliriza omwana omuto ye muntu atalimba naye ate gwe omuntu omukulu basobola okubanga bagaana ebigambo by'okubanga oba olimba naye ate ekitali ku mwana muto naye nga bakayise amaziga ga Mpanga kasangibwa ku MK Trinity Uganda Films eyo nno gy'osanga full episodes wano tubeera ku reviews and reactions abaana be Qatar abe Uganda abe Saudi Bahrain Dubai Qatar mugamba mutakotadde Kuwait ne India Iraq ambatumiddeko.